Zesali nasif mwashize gutya mujye bareke rya rero mwe bari nyo kubanga mugobere mu kutuguno rwa Uganda lifestyle nze beba za bugurezi jawanu kubanga munali nafe era ndo kulanga mutwe baza je tutusa kinga baje tukola kali ni chama kubi nyo kubanga munali namwe muri mukaza nate mfisa bona akade mugamba ah tino kuchala kenu tabe atiche chiliyo gakati wa roma uli de again jawu agali mu industry ya entertainment omvubuka Liam Voice asimatu sakabenje era awone ndi watono kubanga afa so ngate pastor bujinga tukuli de bimu kubya mu chaya Teddy na Ruswa ate mukadagala siwanga ono after 5 when this afudeyo ne yegane ebyo kubanga asinga dagala so bukuru ate laga este ye Yerusa ate sinda magoyi nebira mayimu munde na ye ensi we likakati abantu bakozesa social media nga ebagala era ebimu ojja biraba ebimu tukikugambe ebiralo kugamba obiwulire kakati pastor Bujingo omanyi onaina program jake na masu nukubanga teka teka nukukula kutunaku ku TV ya So TV programu yu wajite misinji nuzeva kusawa ziba bili paka satu ineche manyi uivaka atama uri agisa wa satu ya waka gila ku episode visinga yugela kukintu evi enja uro nusa haba abuli na njiri nusa haba inabia nyonyola nevi nana neka kati uyada agenda masu nukubanga yugela kubimu kubichaya abachala abamu ate mpozi ufumbo kwenye utuwalibu abachala abalala ngile uboli yao bimu kwebio hivyaki mtanula na hei okubanga ava kutendi na Ruswa atake zende suza ni makula ni wakubade binji nye vivadeo ena katibicha aliwo msango jiri mkoti nebila binji nye vyogiro wakati waba na wabili na imu nangi omutu omu wabanga yogete nsonga oteka obutesi chichichiriwo no manyalu wacha ajogete pasta Bujingo ya gambi nti abachala wa mudao ni mloza antia kufumbo na fumbi wa namala na imu nangi nota manya nota fayo kuongera kungeri joge na masu na kwangu okula mbili mojo okugeza okufumba na gamba nubela nungu chale miyake tanu kukumi na inga tasola kusikila ji nulia nulina nti mbutufu lide ji ngo mchale tasola kufumbi kusikila chibumbo wa kufumbila kanyama nulia nti mbutufu lide nyama kwa gamba ngulia kutu usamukolo nti njino kulie waka na inga mbutufu ulia yori ya tepigenda ubori ya buli nyo gamba nti mchale afumbi atinda gana nchoku ya anambuza nari dewa nebi ntwe mirala na inga gana ti awachanga mwefe kwa mwete lizi manya nti wana ebye fumba bye byo mwami abiwomerwa vakulaba bulami nti omwami alidde no manya nti alidde na ye chali de chiwomedwa mutufu osoro kiraba osoro ki bine bitu sibya ganti amazo bimere kusowana ah sibya ganti agize na ye chali de chiwomedwa osoro mula nga mutufu ende jali ngi awomerwa so sikulya ah badaya nokuja okwachitegerekeka kakati mumbere apasa Bujingo taswa chalu kula wataswa chite kawu tele nti aba nayi michana ngina uchalo kwata manyi kufumba ah na ye asolo kubanga waliwo eche cha mufumbirwa obe cha mutegeki we cha muteki wateki wa Susan nga mutufu Teddy aina kudda bali Susan ayindilewo sigabe eti kuchali na yoko gamo kusinzira ku ngeri ya chogende osolo fumi tizo mayi sibuli chintu zibaina chikubirawo sibuli chintu zibaina chigamba openly walwa chinchi bagama indirect neno chipikinga no manya ati ha wabayo gende bwati abadde ategeza kino sibuli kintu nti oli ajja kujja gambe kino ne waba muzaddewo asolo kusagisa nenga gamba kigamu nga kitegeza oli asolo kulimbisa oba asolo kugala kintu nga tisoboka nenga ga kupima otegeero otya kakati bino byonna pastor Bujingo asolo kubanga abyogera kumumwe abasomesa era nga abulira kitufu kye mwino kola nenga oboli awo naye ate yeyogera ko ng'omuntu era ebiseera ebisinga abantu abo baogera ebintu okuva mu experience kwegamba tava buvi mu bbanga n'akyogera wabayogera ku bufumba ayogera ku kintu kyalimu oba kyabaddemu wayogera ku kuzaala kulabirira abaana ayogera ku kintu kyalimu oba kyabaddemu yensonga lwaki nti oluusi baba kyakulabirako nti ayogera ekintu with experience era osanga omuntu nga mutuma makaga si matebenkevu mwenzi byagamba ogamba katona ng'amba ki kubanga olaba naye bimulemye bimulemeredde nola omuntu nga mutufu kyayitamu kyakugamba akikunnyonnyola owuliriza abamu beebo abakulembeze mu ddiini betulaba nakati no bwatyo jikiri byabyo bikyali mu kooti naye ngensonga teori yakutamanya kufumba saagala mukwate bubi
songa zimuzi jukira bingi nye byali wakati wabwe byesijja kulanga nzira mukubanga ensongezo twazisunsula mumbanga muzimanya bulungi nnyo akati tebinagwa bichalie ninga waki pasta jingo yakonye kusonge nola banga ajikonako emufumita ajogere mukwatako nobulumi okitegedde bulungi akati ayo matufuddeyo Flavia tumusime yavuddeyo na kuba abantu akavuno nabalaga nti byonna mu byogere byonna byabaddewo era byonna nabirabye naye zino omwami wange tukyali omu njogera ku Kabula Andrew yalabise ku mbaga actually wabaddewo munnaabwe yabadde agenda maaso n'okubanga ate mpozi akuba embaga Jerry Kamadi nonno naye yafunye obufumbo butukufu kakati omukulu ono Kabula Andrew yalabise bulungi nnyo ne mukyala we Flavia iranga banekedde ubitete ebyo ne kusane suti ezembaga kubanga munna ibadde bageze ku mukuru kwamba iranga basanyufu nnyo tewali kiraga nti wabaddewo kiryo yukira tendo Kabula naku ebibadde bitingana ku social media bamukwatira mwezi n'omwala akola ku French embassy tunomujini biki fana nyibize video bulaze naye yonna WhatsApp gundi screenshots zize byonna Flavia tumusime yabitadde bali nagamba mama wange wange tugende maaso n'obuki n'obufumbo era mu mbeera eyo balabise bulungi nnyo nga bakaga nga batali gamba nti kino bakiri embeera yadde bagitambuliza ddala bulungi nnyo naye abaogera bo bakyayogera n'okwogera bakyakwogera nnyo era bakyayogerera ddala kale eyo nga tuvuddeyo mukyala wa Douglas Wanga ono nga yerinda Lisa Mukasa avuddeyo n'agamba nze siri na magwe seyerusa ate sisinga Douglas Wanga bukulu tulina abaana babiri ow'emyaka 8 n'emyaka 3 abagambye nti tuzadde abaana babiri ow'emyaka 8 n'emyaka 3 bonna tetulina buzibu era tufunako obuzibu bwonna ekintu kyakwagalana si bogezinga mmwe nti tujja bba wa matu watu dawu tubalowoozeeko no era temukirowoozaako era naga muswadde nnyo Douglas anjagala nange mwagala nti ekyobukulu mumulooza nti Douglas Wanga musinga obukulu ne Douglas Wanga yansinga obukulu ebyo mwogera byamumwenda tewali atuzaala bazadde baffe basinga okubanga bakimanya Douglas akimanyi nange ekimanyi era nabagamba nti ekyobweru bwange seerusangako era sikwatanko mu kizigo ng'abamu bwe bakikola oba ng'abamu wagenda maaso n'okubanga abikola newakwata mukiri newakwata mukiri newakwata mukiri newasanga nga obukongovule bweru ate obugalo buddugavu nga ennyindo myufu ate emimwa myeru ate ebisige bya kakobe amavivi ga papo kakali newasanga mutufu omuntu alinga rainbow omutategerekeka ng'alinga engo naga nze temulowooza nti nange nkola ebyo nze ndi kunnakyo ate n'agamba nti abamulowooza nti abanaye kyeru kiringa kinamagoyi siri namagoyi siri alubino ng'abamwe mukitwala kwegamba alumiza abayaayi n'agenda maaso n'okubanga agenda ebigambo bingi nnyo actually tubadde mukulu buuto kyo kitwala omunaku nnene ku mukutu gwe ogwa social media n'abagamba mwe abamanyi abalowooza nti will end in tears now it's 10 years tuli ffenna kali mwemwogera mwogere nze ndi mufumbo era tujja kubeerawo ne Douglas Wanga paka kakati mukyalo Linda Lisa bwakakasizza nga agamba abantu bwakakasa ebyongera mwogera nti byanjwanjwa eyo nga nvuddeyo omuyimbi Liam Boyce nga nonno amanya ga matuufu ye Zisabusolo William eyabayimbira ennyimba ez'enjawulo nnyimbi muto naye nga alabika nga agenda kuba wa mutawaana nnyo singa anaaba agendera peesa eyo yafunye akabenje nga agende Mukono jjukira oluguudo olu Mukono bali mu Dukola abaluyitako ennaku zino kati fawadde bagenda maaso n'okubanga tuyitayitako bali mu Dukola era olutuukako singa obudde buba bwa nkuba buba mwaka seerezi kati nna emmotoka ye bwetu yavudde ku bbala yagenda maaso n'okubanga ate mpozi eyitako era n'afuna akabenje emmotoka ye ya VTs n'efuna obuzibu naye yayambiddwa abavubuka abambadde okumpi awo yasobola okubanga ate mpozi bamukwatiddeko era teyayisiddwa bubi nnyo obulamu bwo bwatedde era agamba kati asamba ajja kuba bulungi nnyo nnyini ddala kale nga tuvuddeko eyo by the way wabaddeyo mukolo ku weekend gwa Kanale Mugume yasitudde abanene n'abampi nga kwe kwabadde Studio Palladium y'omu kwabo abeetabye ku mukolo guno
ubwo mbaga ya kanari mugumi kusa ni Ferguson Shasa oba Sasha Ferguson umuwaru uyo Fiona mukuru gwade kwa manyi nyo bagenye baba tayari ku speak resort munyonyo songa ati bagenze maso nokubanga bagatiwa obanga ii bateke wako mukono gwa Katonda obanga bateke wako bateke wa mikono ja Katonda mukuru pastor Robert Kayanja iwali irubaga bagenze maso nokubanga temples za bagatira era mu mbere eyo basi tudaba nene mukoro kika gwa bande kwa bantu batonotono era gwandeka abakozi abamba kwa bakozi banne family members na ye omukubo isiru Valeria wabaddeko ebitagambika abasudu kubanga mukubirira emoto keze bay ezasudu kubanga temples zisimbibwa okubanga zikola omukolo guno nebirala bingi nnyo timba osa temples nyambala byabadde fantastic omvubuko ndo yagenze basu nokubanga temples akola so akati ekintu kyabwe balekanga bakisirinzi yabalooza nti nate bikibikibiki kati mbyammwe nga era tuli awo wakwadde wabadde wagendaku kuziikibwa kwa DJ Emma DJ Emma yaziikiddwa bangi nnyo abakwetabyeko nabyeko Bob Wine nabyeko Bebe Cool n'abalala abanene ab'enjawulo abasobola okuba nga tempo zireeta kuziika kuno naliko Bebe Cool naye yamu okuweera omu ku baana ba DJ Emma emyaka etaano mirambirira era bwatyo n'ayita ne bayimbi banne kwategeeza kamyo ne Bob Wine basobole okuba nga tempo zibayambako weyogera ku bayimbi ne ba DJ tosobola kuwawula kubanga ekyamazima bano baba bamu DJ wabeera omuyimbi oba DJ waatabate omuyimbi oba onoonyawo ki so enkolagana eba y'amaanyi nnyo wakati omuyimbi wa DJ n'omuyimbi naye nga bwatyo yaziikiddwa kale no byebyo byagadde okubanga mbatuusaako bingi nyo ebyapeninga sofa naye nga oyinza okulooza nti tusobola okubanga tubatuusaako tuba tulina okubanga tubatuusaako naye nkakasa nti waakiri tukolera ddala ekyekisinga okulanga buli kimu otambula n'okumanya oba obeera up to date nze Salina C akumata ku mirambeera.